ekyama. Kati waliwo ne family na mukiseera kino tubidde n'omuntu waabwe yali yagenda mu ggwanga lya Saudi Arabia okuba ekyeyo wabula ne bamuggyamu ensigo nga kati embeera mwalimbi ddala katubirabe. Judith Nachintu omutuuze we Luzira Kirombe ekisangibwa mu division y'e Nakawa mu Kampala yava okwaba obwe nga 12 December 2019 n'ayolekera eggwanga lya Saudi Arabia ng'ayita mu kampuni ya Nile Treasure Gate yasangibwa ekiwatule okukuba ekyeyo afuna ezirabira abaana b'abataano n'okukyusa embeera y'obulamu bwe. Ng'atuuseeyo yawuliziganya n'ab'enganda ze n'abategeeza nti buli kimu kiri mulaala wabula nga bayise emyezi ebiri essimu kwe bayitanga okumufuna yavaako. Essimu nga takyaginako buyinza nga tetukyamuwuliza. Nga batabuddwa ku ngeri y'okuddamu okuliziganyamu n'omuntu waabwe bawalirizibwa okusindika obubaka ku nnamba ya mukama we gye yali yabawanga yaakatuukayo. Kati boss we twamulemera kennyira nze nakunfaaminga ne nsindikanga mumeseji n'angamba boss we n'angamba nti Nakintu yafuna akisidenti. Tebaali bamatevu na kino kwe kumusaba nti waakiri abaweereza ebifaananyi by'akabenje balabeko nga buteerere. Ebifaananyi ne bigaana ne tumuteeka Kazito nga twagala bifaananyi kulaba. Yala tumulemeddeko nnyo n'ambulookinga ku WhatsApp. Basi tukane bagenda mu kampuni ya mutwali eyitibwa Nile Treasure Gate ekiwatule okubuuza ku nsonga za Nakintu kyokka bano nga si balambulukufu bulungi. Naye nga batulimba kino mulindeko omwana afuna treatment kitufu yafuna accident naye nga bagamba accident. Nakintu mu mbeera gy'alimu eyungula ezziga yeekakabye n'abaako byatunnyonnyola ku byamutuukako agamba nti lwakya lumu mukama we n'amusitula nti n'amutwala mu ddwaliro okumugema COVID kyokka mbu yakoma okutegeera nga bamwebasizza ku kitanda agenda okudda engulu nga wayiseewo ekiseera ng'alaba aliko ekiwundu ekitunge wansi ku lubuto okubuuza ogubadde nga teri amubuulira. Ab'enganda tebaapowa baasigala babanja waakiri babaweereze ku bifaananyi bye balabe embeera gy'alimu. Era baamutulaga ali ku kitanda nga yeebasingaera omulwadde w'abeera ng'alimu enseke wano ku lubuto alimu bamwafukira ebintu ng'ebyo baamutunuzaamu ka kamera katono we bati nga yina akanula bw'ati amaaso alinga ayina ekikyamu ku mutwe. Kino kyabakuba enkyukwe ne baddamu okulumba kampuni yamutwala nga bagisaba omuntu waabwe azibe okwaba obwe nga wayise ekiseera kampuni yabakubira essimu nga 3/10 omwaka oguwedde ng'ebategeeza ng'omuntu waabwe yali akomezebwawo nti wabula baali bakumusoosa mu ddwaliro mbu ebyava mu kukebera bwe byafuluma abasawo baabategeeza nga Nakintu bw'atalina buzibu bwonna ngu bamwekebejje bakakasa omuntu gwe batuwadde nti aliki ali fayini newankubadde ayina obulema obwebwe naye nga munda aliki ali fayini. Wabula tebaamatira olw'embeera gye yali afaananamu kwe kufuna omusawo omulala n'amwekebejja n'akizuula nti ensigemu yali yaggibwamu balowooza nti kyekyamuviiramu okugongobala bw'ati nga mu kiseera kino talina kyasobola kwekolera. Omwana yagenda nga mulamu ate ne bamutuddiza ng'omwana yenna agongobadde omwana oyo takyeyambirako ddala ddala nti oba akole kino oba akole kiri kubanga osobola okumuwa ekintu ky'okulya ate n'okirabira mu musulo osobola okumuwa ekintu kyonna ky'oba omuwadde oba mpeke era n'ogirabira mu ki mu musulo gw'aba afuse. Mbasa akasimu n'enkubira Muhammad Mariam owa kampuni ya Nile Treasure Gate yasongebwamu olunwe okumubuuza kyamanyi ku nsonga za Nakintu n'annyanukula bw'ati. Ensonga zetuzimanyi era tuzze nga buli omu tufunye amasimu mangi nnyo from everywhere tuzze nga tunnyonnyolako naye kati right now sina bingi bye nsobola kunnyonnyola okuggyako maybe kasitula association etutwala nga kampani zezitwala abantu ebweru maybe nsobola ba contactinga ne babuulira cause buli bamemba baabwe sina nnyo kyamanyi zensobola kubuulira mubabuuza buli kimu bajja kuba babaanukula because they have full information. Abalwaniri eddembe ly'abankuba kyeyo bakikkaatiriza nti ebintu nga bino byoleka nti abawala abatwalibwa mu wanga g'abawala bwe batundibwayo nga baddu olwo ne balyoka bakolebwako ebyambyoni byonna nga tewali abakuba ku mukono. Kino kito kye tubagamba organized trafficking omuntu akukusa oba okulwanyisa human trafficking tuziyiza bino Nakintu yayita mu kampani eyina layisinsi yammwe naye ate twesanga ng'ate bamukoze n'ekibi ekisinga oyo gwe batutte Dubai ku visit visa. Baagala gavumenti ebeeko kyekola ku bintu nga bino ebikolebwa ku bannayuganda abali mu mawanga g'abuwalabu. Famire eno yeetaaga obwenkanya famire eno twetaaga omwana ono aliyirirwe oba kutwalibwa mu Amerika yonna ewali obujjanjabi obusoboka jjukira nti n'emmire n'amazzi omuwali